Ate mwatu kunfa y'omukulu Jakana nadduli, ebibuzo bingi naye ng'ate ansa ntono. Tukyalinze tulabe ekituufu ekyasse omukulu Jakana nadduli eyasangiddwa mu buliri bwe ng'akutuse. Ate mwatu okusinziira ku peeji y'omukulu JB Muwonge eyavuddeyo, ate mwatu n'awandiika n'agamba nti w'owulira omukulu Motive Kasaga ono nga yakuba ebifaananyi ku nnuupu wali munnamawulire wa Bobi Wine eyali awambiddwako emabega kawo we yali anyumya embeera gye yayita mu muto kya Chambers, avaayo n'akugamba nti ate mwatu wali ku CMI kigambibwa okuba nti abakulu bano balina empiso gye bakuba naye mugikuba baabagamba nti bagezaako okuba nga bakujjanjaba oluvannyuma lw'okutulugunya bye baba bakoze emirundi emingi kati kwe kusalawo bakuba empiso basobole okuba nga bakujjanjaba. Babagamba kujjanjaba naye ng'ate wewe ogoberera olugero lw'omukulu ono avaayo n'akunnyonnyola n'agamba nti obulamu bwange bukyanga bankuba ebintu ebyo si tebuddangamu bbeera kye kimu. N'agamba, from the time I left CMI custody, my life has never been the same. I'm not even jolly and a healthy lad I used to be. N'agamba nti nzuukuka nga nnina obulumi obw'omunda oba buyite internal pain. N'agamba nti I keep on trying every medication, agezaako buli ddagala okusobola okuba ng'ate mwatu alikozesa alabe ng'atereera physically mentally asobole okuba ng'ate mwatu abeera mu mbeera, naye ate tamanyi lwaki ali bw'atyo. Okuva lwe bamukuba empiso ziri nga bagamba bamujjanjaba, ate mwatu bye bimu ate w'otunuulira n'omukulu Jakana nadduli bye yayogera omukulu ono nga yakavaayo mu kkomera mu mbeera y'emu, naye agamba bamukuba empiso oluvannyuma ate olw'okumutulugunya, ate naye tamanyi biki bye bamukuba. Ate nkya ya leero okusinziira ku mawulire agasaculeti nze social media lyonna n'eggwanga erya Uganda, omukulu ono yasangiddwa mu buliri bwe ng'akutuse. Omukulu bamusanze afudde, teri yavuddeyo na ripooti ntuufu, naye ng'ate w'otunuulira abantu ab'enjawulo omuli pengepenge yakuteereddewaawo screenshot ekulaga nti omukulu yamukubiddeko olunaku olw'eggulo naye ng'ate teyasobodde kkwata, naye ng'olaba mistikol yabaddeko olunaku olw'eggulo. Ekitegeezo omukulu ono yabadde mu mbeera nnungi. Ate n'omukulu Lewis Lubongoya, Secretary General owa National Unity Platform, avaayo n'akugamba yayogera naye ku lwomukaaga nga mwatu embeera eri kkiriya, naye ate bonna beebuuza. Waliwo n'omukyala omu eyakomentinze ku posti ya Lewis Lubongoya eyavuddeyo n'akakasa eggwanga n'agamba nti twabadde naye ku Zoom meeting ng'omukulu talina buzibu, naye ate beewuunyizza okuba ng'ate amawulire gakedde ti omukulu yakutuse. Naye nga ku PROJOURN media ffe tunoonyereza tuba tukuwa updates mu buli nsonda ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Video gilikinge ate mwatu tweyongereyo.